Yes, mbaniriza kade kano mwasibye mutya muli mutya ngenda kubasaba mu subscribing ate munyigine kade bagita Faadi TV UG abali e Saudi Arabia mbatumedeka abali kata abasinza mu gwanga eria Oman mbebaza ne bagamba nti muli Bugingo kubanga mu following Suzan Makula munange ensonga zizinda kubanga zikomekerezebwa ensonga za Suzan Makula jukira pasa Jessica Kayanja yabudde na confirming nagamba nti Makula wabayagala emirembe Yetondede Bugingo ekitali tagenda kubanga afuna mirembe ajukira Pastor Jessica Kayanja yavana gamba nti stars no Makula katonda ali ku side ya Bugingo nti Makula cyane kubanga akula aina kwetondera Teddy awo situation ejja kuteera n'ekitali ekyo nti Makula tasubirayo embeera okutereera ye Pastor Jessica Kayanja yali shuwaga nti Makula botetondera Bugingo tosubira embeera okutereera amulaga nti osubira nti embeera okutereera embeera togisubira okutereera baba gye binaakomekerera onaawulira gye binaggwera ngenda kusaba ogimpereka like tosubscribe ng'onyige kade nekugamba nti comment section weeri awo obubaka bontera mu comment section tosigale nga onfollowinga bagita Faadi TV UG bagamba nti muli bamaanyi nnyo okubanga munfollowinga Faadi UG News, KRTV Uganda Now, KBTV UG. Mugera kubanga mu following. Makula ayina gwetondera mukyala Bugingo ba Pastor Bugingo okutereera gokkaanya n'ekya mukyala Pastor Robert Kayanja amanyikiddwa nga Jessica Kayanja ekya Makula okwetondera Bugingo. Yegwe osuubira Makula naso okubanga yetondera Bugingo. Banga yi Pastor Jessica Kayanja agamba nti solution esigadde agamba nti solution Suzan Makula gyasigaza yokka ekitali eky'emintu tebigenda kubanga bitereera Makula ensonga zeesibire ddala Pastor Bugingo avudde ng'agamba nti mukyala we ajja kuzaala era nti n'omukyala we mugimu yagamba nti mukyala we mugimu era ajja kuzaala yaali shuwa ne Jessica yamugamba nti munange omudeetondere mukyala oyo yuke yakibagamba koda nga tebenana kubanga bitabukanga bakefu n'ebiseera bwe bakolera emikolo egy'okwanjula bajja kwanjula bajja kukyala ebiseera ebyo we yakibagambira bagamba nti tebajja kufuna mirembe mpaka nga Pastor Bugingo yeetondedde Bugingo ne Makula kati ye Pastor Jessica Kayanja avudde n'agamba Makula ndi weetondedde Bugingo mwetondere awo ensonga zikole ki zijja kutambula malembe Faadi UG News. Stay on YouTube platform tosigale nga on following abana amawulire agabagatambula okwetula eggwanga Uganda comment section weeri awo opaka bontera mu comment section tosigale nga on following bagita Faadi UG News bannange ebintu tebitambula bulungi Pastor Bugingo yatuuse okwogera ku nsonga za mukyala we n'agamba nti ajja kusaba mukyala we mugimu awo wenategedde nti ensonga tezitambula bulungi Pastor Bugingo buli gyasirise yamaze kulaba ku social media nga byogerwa ate ng'endiga zibiwulira kati nayagala akole ki nayagala munanga ateekewo embeera abaleeta obutakkiriza bitambula ku social media nti Suzan Makula okuzaala kukyagaanye yagamba nti mukyala we ajja kuzaala nti teyeetaaga buyambi bwonna bwa muntu yenna eri abasinga bavudde nga bagamba nti Pastor Bugingo nti singa yabadde Teddy nga yali mu mbeera eyo nti ebigambo bye yali yogedde byali biyitirivu okufaako obufi naye nti ku Makula yayogedde bitono kuba nti abakola ki nti aba yeerabisa baba ebinaggwera onaawulira ebigenda okuba nga bikomekera onaawulira naye nga ensonga zeezo ye Jessica Kayanja gyali eri abalengera aliisa buti abatunuulidde abalaba mu kamooli abagamba nabagamba omukyalo ono munnange alinganga eyabalagula ebyaddala alinganga eyabalagula naye munnange situation bwetyo bwetambula akadde kano tebirikiriya ku saidi yaabwe Mukulu Bugingo kosa ne mukyala we Makula tebitambula fine ku ludda lwaye binaakomekererawa mungera okubanga munfollowinga temujja kubanga mwejjusa negamba nti comment section weeri awo bakabontera mu comment section tosigale nga on followinga like nga subscribinga nyiga kade mungera okubanga mugyekumirako ate mungera okubanga munfollowinga kubanga updates mba nazo each and every single day mungera okubanga mugifollowinga bagita Faadi UG News bwatyo Jessica Kayanja yakyawaga Makula
anaasobola okwetondera teri Bugingo gw'olaba kisoboka. Ebintu bino abasinga birabanga ebyolwali n'ebintu biri serious. Temubifuula bya lwali, ebintu biri serious. Teri Bugingo ate sigamba nti yamuloga, kubanga abasinga bagamba mbu Teddy yaloga Makula. Nedda. Ebyo Katonda yabikola munnange ebisesinga bw'oba omulabe w'omuntu osi Katonda afune engeri gy'akujja kubonerezaamu n'okuba Katonda ayaniriza buli omu, naye ebiseera ebisinga bw'oba omuzibuzibu naawe afuna engeri gy'akola ki gy'akangavvulamu okudda ku layini. Kati abamu bagamba nti oba oli Katonda munnange ali mu kukangavvula Makula adde mu layini entuufu nti yeetondere Teddy Bugingo ekintu kiggwe, kubanga nti Teddy baamuyisa bubi nti baamutyobula. Pastor Bugingo kussa ne mukyala Suzan Makula, mukyala wa Pastor Aloysius Bugingo. Munnange byebyo ebimu ku ebitambula akadde kano ku social media. Jjukira Pastor Bugingo yali ateeseteese embaga yaabwe okubeerawo nga Makula amaze okuzaala n'omwana akyagaanye. Ndowooza olengera Makula ekifaananyi ekyo munnange kyalagidde ddala nti Makula current situation gy'alimu si nnungi, nkalubomukko. Nga omanyi munnange naawe ebintu obulamu yalagiridde ddala nti obulamu bukalu. Newankubadde omwami we Pastor Bugingo yagezaako okuba nga abikkira ensonga zino ku Sunday service ng'agamba nti mukyala we just yabadde akola ki, yabadde atuddemuko ng'awummuddemuko. Ne munnange ekifaananyi kiraga birala. Bigenda kukomekerawa, bigenda kuggwerawa. Ensonga zino zigenda kuggwerawa, zigenda kukomekererawa. Mungera okubanga munfollowinga, likinga, osubscribinga onyige ne kale. Nze niyinza okulaba oba Makula anaasobola okuba nga yeetondera Teddy Bugingo. Kyennyinza kyokka okulaba, kyennyinza kyokka oba anaasobola okuba nga amwetondera. Kyennyinza kyokka. Kubanga ye Jessica Kayanja yagamba nti bw'anaamwetondera nti bijja kutambula byonna. Jessica Kayanja oba bitegeera atya ye? Yagamba nti amwetondera bwetondezi bitambule kiriya. Naye ne Pastor Bugingo nti naye alina kwetondera Teddy Bugingo kubanga obulamu tebujja kutambula bungi. Newankubadde Makula ajja kuba nti yeetonze n'azaala. Nti ate Pastor Bugingo bw'anaaba yeetonze tebujja kutambula kiriya. Teddy Bugingo yeesigamye Katonda. Manyi ebisesinga bamu beesigama Katonda basinga bakola ki? Batandika kubayita balogo. Anti oluusi ebimu biba biyitamu bulungi nga bitambulira kiriya. Kati ebyabo abamukola obi nga bitambula bulungi batandika kugamba nti mulogo. Batandika kumuyita mulogo. Batandika kumuyita mulogo mu maaso addagala. Naye ng'oluusi yeekola ki? Yeesigama Katonda. Mungere okubanga munfollowinga, musubscribinga, munyige kale. Bagita Faadi TV UG, Faadi UG News, KBTV UG, Kwasanike Ala TV Uganda. No, ino Faadi UG News. Makula bagamba ati yetondere Teddy Bugingo. Pastor Jessica Kayanja bw'ati bw'agamba. Mube bulungi, mpagala nnyo mwena.